Sibangako na buzibu. Ndowooza oba obadde ondaba ebbanga lyonna olaba nga siri muntu ayagala entalo. I believe in one love. Mbadde nga nkyogera ne concert zange ne mbagamba nti nze omu ku bantu abafuna abayimbi ku concerts nga bangi ne bayikanga amazzi n'abamu ne batayimba because mbadde mbasupportinga ate mbalaga one love. So nze era nga mbagamba nti bwe mwawukana tewali kye musobola kukola kyamaanyi, naye bwe mwegatta bingi ebisobola okuvaamu. I'm always ready. Oli ready n'okuddamu mu following? Kyonna kye kiri. Tuvuddeyo ssebo. Naye ng'oli bulungi. Ondaba ndiko akamogo? Ndi bulungi. Owadde gundi iPhone omuwonyezza Android. Naye Alan Cruz. Olage wano iPhone gye bakuwadde. Kati akatabo otambula nako ng'okawanise. Owaye ate gwe wali otambuddeko. Omwana yabigize byonna byonna. Eh? Soko giraga abantu. By the way, ah, ah, tujja kuddako ebyo birungi. Omusajja yeyagalire mu Mama Daya weebale. Alhamdulillah. Kati mwogere. Manyi bannamawulire badde muŋŋamba nnyo omwesibako omwesibako lwaki tova ku mukazi oyo kati mulabye kamunyiriza wamuwa lato ebirungi by'okwesibako, eh? Ebirungi by'okwesiba ku muntu ate nkusuubiza okwesibako. Tuvuddeyo. Kulikayo abantu wagenda wano ng'ebigambo tugendera mu bingi. Tutuukise eri video ne zikusooka otuuka eno e Kampala. Nga tulaba watabuseemuko wanyiize. Mu kunyiiga ku ki? Like nga ka video akazze. Nga olinga atabukidde abantu mu ka video nga ebifuluma si birungi. Tewali tosobola kintu nga mmanyi si kirungi, era ngenda ofulumya ekintu nga mmanyi kirungi nenjogerako ng'omuntu. Noyogerako ng'omuntu. Kiki kiki kyatuuse okuggyako noyogerako ng'omuntu? I think oba walabye video ndowooza kyewalabye kyekyo. Anika ebiseera singa tulaba video ne tukufuna oclarify nga tuba twagala tumanye. Ah, ah. Ali mu video si twin sister. Kyewawulidde kyekyo. Abantu bagambye wavumye bafaani bo ne bagamba lwaki oba ovuma abafaani? Simanyi gwe wawulidde video nna gwe navumye. N'abeera ng'omwogezi we Ichuli n'ava n'agamba ebintu ebimu bimulekere lekerawo kasungiyire oyo owa waggulu. Ndowooza buli muntu waddembe okwogerako aba asobodde oba ng'ayagadde okwogera. Yeah. Ne bagamba badde ovuma banno. Oba walabye video ndowooza yabadde eri clear. Eddoboozi lyongeza bongeza ddoboozi owulire. Kye nayogedde kyekyo. Naye nga ekikulu kya byonna neebaza bafaani bange abazze okumpagira e Dubai na Abu Dhabi. Byatambudde bulungi nnyo, nkomyewo ndi safe ate nkole ebirala. Ogoba ebigambo byadde babisala bingi, abanga bagamba show yakusaze n'onyiiga. Abantu badde osuubira si beebaze. Content gyali ku Facebook yange, Instagram, osobola okwekkaanya n'otwala obudde n'olaba abazze kubanga napostinze buli kimu okwebaza bafaani abazze video bifaananyi. Kati gwe oba oli omanyi okugattagatta oli waddembe okukola conclusion. Abakulumbalumba buli ssaawa Spice oba abakulumbalumba buli ssaawa kuba kuba wavudde n'ogamba abamu you use the word buli omu kyalowooza nti kale Yesu wabadde ng'avuma naye gwe ogamba badde obagamba. Okulumba muli omu waddembe okwogera cause buli omu alina freedom of speech. Naye nze nange wendaba nga oli mukyamu nsobola okukutereezaamu n'ebigambo byange ebitono. Moso nga kikwata ku mulimu gwange. Yeah, so biseera ebisinga abantu boogera nga tebagala gwe oyogere. Nti oba ovuddeyo n'onjogerera mbu ate muli boycott the show biki biki ate show yasaze because ogenze n'okuba obutebe obukalu before the show starts olina ky'oyisaawo. Ndi waddembe okwogerako naye nga waayo ekyokola si kituufu but whatever ky'osazeewo okukola nze nja sigala nkola omulimu gwange. Twalabyeko nga kigambibwa 10,000,000 wazeekedde promoter yamba abantu abali eri of which wakikola recently wano n'owaayo millions zo abalala kye bataasobola kukola esatu. Essaawa eno ate be waziwa be balinga abatandise okukulumba. Sisuubira nti nina gwe nnyambye annumba. Ebyo tebibulamu. Ate nze kye nkola nkikola nga njagala era nja sigala nga nkikola. So abazze kumpagira bafaani bange be nayagadde era okuddiza ka balance ako. 10,000,000. Ekintu ekyo tekisangika, Spice, omuntu naleka miliyoni 10. Yeah, it's okay for me. Sometimes waliwo ekintu kyokola nga totunuulidde ssente, kubanga show eyo promoter nga ye yali atidde olw'okutiisibwatiisibwa abantu abamu aba group obutinitini besiita bafaani bange, kuba faani wange yazze nampagira, oba bana oba 10 oba omu yazze nampagira. Ekyo kintu alanga ekyamakulu nze mu bulamu bwange. So okwata balance neŋŋamba nzikulekedde. Sometimes oba toyina nnyo, but nze manyi nja kufuna, cause n'okujja in the first place okukola show eyo nali situnuulidde ssente, but I wanted the show to happen, cause bw'oŋŋamba tojja yimba, tojja kukola ki, nga nze sirina nsobi gye nkoze kulaga nti nja kujja nnyimba. Era nayimbye, nabadde bulungi, saafunye buzibu yadde, nkomyewo ate nga ndi mulamu. Okutuuka okuleka miliyoni ezo 10, kuba luli waziweereza, wawaayo nga tosoose nakutuukayo ko okulaba kyo kiriwo. Kiki wasanze kiri ku ground? Abaana bano bintu byebayiseemu, bafubyeko? Si kuba nti mbadde nina kusooka kuba ku ground bimanya. Tulina emikwano, nze nina basisita bange abagezezzaako okukolera e Dubai nezo ensi ezo, basanze obuzibu, abamu ne balemererwa ne bakomawo. Ate nga bakomyewo si kuba nti baagale, naye embeera ebanyigiriza mu byensula, naddala okubeezaawo obulamu n'okufuna emirimu. Naye eriyo abalemerako n'agamba nti najja kuyiiya mulimu, ngenda kubeerawo oba nsula ku street paka nga nfunye omulimu, ate nga bamala ne bagifuna. Kati abo nze be natunuulire ne ŋŋamba, waayi bwe mba nga nalinako relative wange nayita mu mbeera eyo, it's okay okwata bed space omwezi n'osasulira omuntu bed space omwezi abeerewo nga bw'ayiye ekiddako, kubanga balina street ze basulamu, abamu beepangapanga. Ate abakyala bangi, abawala abato bayita mu kukozesebwa olimba olw'okuba musuze, kubanga expensive things e Dubai bye bingi, okuva ku ndya, ku ntambula, naye ensula esinga obuzibu. So for me it was okay, kubanga nabadde ndaba nga ne gye nzija emirimu nina mingi, ate nja kukola, nja kufuna. Olaba eno bookings nyingi, sente ezigenda kujja kozi. Ne ku account nga nina payment ezizze. Kati ne ŋŋamba otyo, kasita nfunyeyo payment emu, abalala nabo kambalekere kyembalekedde batambuze obulamu. Spice, wagendera ebigambo byali bingi nti walya mu Bobi Wine olukwe. Bobi Wine tubadde tumumanyi nga muganda wo, mweddira gumu. Ekyokulyamu olukwe nyinza obutakitegeera omuntu kyaba ategeeza. Moso okimbuza mu ngeri eri political, nyinza obutakikuddamu kuba sikimanyi. Kankumalireyo, oli muganda wange, era nga bwe kibadde, era tweddira omuziro gwe gumu, tekigenda kukyuka. Kati buli omu wadde mulowooza kyayagala, cause if you put it in a political way, nze mba siina answer yakuddamu. Kibayita okulyamu olukwe, it's you performing on MK's. Ekyo nakiclarifying adde, ekyo nyinza obutaddayo. Kyabadde ebyo agezaako okugamba. Relationship yammwe eri etya kati? Nungi. Wangi nkomyewo, nina ebivulu, nina emikolo, nina embaga, ndi Mbarara ku Lwokuna. Ah, nino nina show, waliwo ekifo kitebaggulawo n'emikolo egy'enjawulo, weddings, introductions. Ah, gwange tegunnaba kujja kujja maaso awo. Spice, waliwo nga oli mu kkubo ogenda, waliwo ka vidiyo akaafuluma ng'ozeemu n'osinkana Sheebah, abantu ne bagamba ate mwazzeemu. Sirina gwe nasinkanye, nagenda ne ttiimu yange, abantu ndowooza twalinga munaana benagenda nabo, sina muntu gwe nasanga mulala. Eka ezzaawo abantu akooye entalo mu music industry. Emabegako yazizzaawo Bebe Cool ne King Saha, yabase ku dinner ne batuulamu ne balya, n'ayita Sheebah n'amutuuza ne Pallaso. Agamba ayagala naawe osinkane Sheebah, muggyewo ezo enkolagana ze mutalina ze mwekubirakubira ddala mu mawulire. Oli willing? Sibangako na buzibu. Ndowooza oba obadde ondaba ebbanga lyonna, olaba nga siri muntu ayagala entalo. I believe in one love. Mbadde nga nkyogera ne concert zange ne mbagamba nti nze omu ku bantu abafuna abayimbi ku concerts nga bangi ne bayikanga amazzi, n'abamu ne batayimba, because mbadde mbasupportinga ate mbalaga one love. So nze era nga mbagamba nti bwe mwawukana tewali kye musobola kukola kyamaanyi, naye bwe mwegatta bingi ebisobola okuvaamu. I'm always ready. Oli ready n'okuddamu mu following? Kyonna kyekiri. Ndi bulungi, mugamba mutya? Weteze Spice Diana paka womuggyemu. Yasooka mujjamu mata. Naye ng'omwana yabikoze, bannange, omwana ye yabikoze. Mwana essimu yagireese yiino iPhone. Kyemanyi iPhone maaso asatu. Tomanyi kweri? Nze nategera kukwata iPhone kika. Omanyi ogikozesa? Mm. Omanyi ogikozesa? Bagenda binteeramu wali oli oli tone, naye nga yamaanyi. Oyagala kukwatako? Naye omwana oyo Eddie naye nga bannaye mwagale ku bayimbi. Eh, mwagale ku- baginfunidde jjo. Sinanyigamu kati ngenda kutuuka ewaka nyigenyigemu. Ng'ogyeko iPhone, ki ekintu ki ekirala ky'ofunye? Show yanyumye. Show yanyumye. Naye ne bagamba mbu nno omukazi n'ayombera ku stage, Spice. Ani? Spice Diana waliwo ka video akatambula agamba nze ne batookera ne babeera bana. Munaye teyayombye, yabadde ayogerako. Yayogeddeko bwogezi nagamba ye muyimbi gwe tonjokyesa. Yagambye ye muyimbi. Tali mu politics. Kyekyo. Bye. Eki? Kyakomye eri gye bookera enkoko. Kyekyo Eddie. Mwakola ki? Ndeka. Kati gwe kyoba omanya, ali real nnyo. Nze kyembaga Diana ali real nnyo. Yandaze nti kyali wange, yandaze nti bye mmukolera abisiima era abyagala. So nange nja sigala nga nteekawo nnyo. Naddala okukuba oluseka awo. Abaddala si bonna bonna baayogerayogera dda abo, wesiba ku musango, wesiba ku bayimbi, abayimbi bambwa, naye kasita nziggyeyo kino. Naye kati gwe olina omuyimbi, Eddie. Abayimbi abantu abasinga bali mu Alina alien skin? Kiriya, gumira waawo waliwo emulamu. Abasinga bakuba Spice Diana mbu tali real. Osobola kyogerako? Ali real. Nze kye nnyinza okyogerako. Kuba nze bingi si simu yokka yeesoose but abinkoledde. Mulimu streets. No, twakozesa Flymates but headset nazibalekedde. Mumanyi ebintu ebyokuba obulungi bye tukuliddemu ewaka. Alan, kino kiwa ng'abayimbi ababeera n'abantu naye nga bw'afuna ennyonyi. Kolagana bulungi n'abantu ate tolyankwe. Naffe abannamawulire abamu tetuli real. Naffe abamu tetuli real. Kwegamba, Dallas yabeera ku lukoma paka kati waali. Naye bw'omubuuza Luswata aliwa.